kuzula mazima express tugenda waba nabuzale okulaba nga tuzika nabuzale tukobeegereza tugenda omuteekayo so katutuukeyo tugenda okuziika ate tuvaako katutuukeyo tutuuse ewaka so Okay, to say what? Okay, program Zula Mazman of China Affairs, Zula Mazman Express. Duma Kakandi, the unbosom girl, the girl to Amanda Alta, the Tony Motesa Kola Derek, but then I bear a break and be so wet, but to cook, say, our Lugendo, okutuuka wano okulaba nti nno okwerekera sista waffe hajjala nani nabuzaale hajjala okulaba nga tukola ki nga tumuwerekera ate naye omale kutaka omale kutaka lya bajjajjale bwe tutyo tuvudde Mulago Direct lwaleero tukoze postmortem tuvudde Mulago Direct but before that ngenda sooka okay kasooke tumireko abantu aboman abantu abadde abantu abali katsa abantu abali jordan abantu abali point abantu abali bahrain abantu abali singapore I love you so much abantu abali mu america I love you so much abantu abali mu uganda I love you so much mwana bona gye muli mbagala nnyo mbagala mama hajjala tumireko mama hajjala yagambye nti nno yasindise ka audio n'agamba n'agenda kumusinga nnyo tayina wifi naye the program tugimo recording rap lisa jatuka naye azikire ku program naye nagamba ajja kumisinga intro mbwana mbontero kubuza mbu ndero twali kumbuza aje laga ajja kuzikira ku simu ada za sawa kama katanda ku mwenge wa kugumiza banga lyana so which to which we are here to kulala nga tuwelekera sisafe munjuye enyolubereero lugendo terubadde lwangu but before that nenda soka mtwaleko flashback atono nyo nini nini dalaga eno mbuna shukuru nani nzo mtu nona nani nzo mtu nona nintula kuchisawe nga tedia nona nabakubidde essimu enamba gye bampadde bamugambye kumpa namba ndala omusajja amugambye kumpa namba ye yampadde enamba ya muntu mulala mugwe mankubirayo abantu wala kuki ku kampuni nalinze omuntu antwala nga simulaba mpaka ssaawa nga 8 njukira nasuze mu baasi nti nga ntintima eno ndi mulwadde nina omusujja nina obulumi mu kifuba embirizi zonna zinnuma njukira nali mmaze ennaku nga 5 nga nsula mu ntebe zaaki zeri kugundi ya baasi naye kyemmanyi njawona kube ekirungi kati eddagala ndiina njawona asimbadde saagala gw'obeereyo nga weeraliikirira yagadde gw'obeereyo ng'okimanyi nti ndi bulungi era weyagalira okunfuna eno ennamba ye muwala abeera nange amazima maama mpulira bubi agende soko Maria ya huyu So that's how it was. Dwalerunga wakugambye dwalero zedde we have done the postmortem. Limu kubibadde mu postmortem sijja byogera ne bansonga. Mateeka g'ekisawo tegakkiriza. Limu kubyasanguza ate mu mbeera y'obuntu tekikkiriza. Wabula kye nsaba just nti fenna twandibadde nga twesabira mu nzikiriza zonna ze tukkirizaamu okulaba nti no
zaffe n'abenganda zaffe n'abemikwano n'abantu bonna betumanyi tofalanga kufunga okuleta ogenda mu postmortem oba okuleta omuntu ogenda mu postmortem lwa nsonga ebibeerayo tebiba birungi tebiba birungi tebiba birungi obalaba embeera gye bayisaamu omuntu ebambi ddala so a post-mortem report in Unini Tenafuruma because to be considered here, we are going to be waiting for the report. And I as Madonna and Nembiranga and you to know it means singer. Now, I'm going to be in the interview study of Ogera because in the South Ezekiriza. Now, I can say, I'm going to know Hajara, Yarimo Kog, Dala, HCMBA. So around here kumukono wa chipapi chinene nyo HT chibadongo ngo msayi wogwe tukuta wanga mbenti chipapi nga chiragano msayi wogwe tukuta wo bwembuzi zaba sawo ne bangamba nabuba bade tabalishwa ne bangamba na areas zino zibera za olusi kanula olusi mpiso babiki ngo mwana babade bababa mutade kanula na e nesta bamativu mukone era ne tutuka ne tuchisala mtu salanda bitu biche vili munda watu saze ilanga stili musai wetu kuta wadi ngambi sari wangambi wakila wadi ya kukaniga out le report entufu checho siso wala kukulu dinga wabula zimbabu ulira ebyo kunguru because ebyo munda tebikirizi wabiyo gerako ebisinga obungi nechilala anti hajala ama ugogo na gari mafu that is everything era ne ku popular lwa mpadde ku popular kala amaugwa gonna gari mafu gabadde mafu completely gasirira black if I talk about amaugwa kufa simanyo muntu yizo kuroza ki ne the we black ngagea kwa tero omusawo agalabye bwati nanzize bali nangambo mwana ono chichi kyasirira amaugwa weza ki bada sina ansa kwasi bada sina ansa naye amaugwe gasirira gonna era bagamba ge gamufiirako okufa lwa nsonga gabadde tegasobola kuwanirira bulamu bwe amaugwe ne bagamba nti yalimu element eya tuberculosis oba TB so ne bagamba nti no esanga yavaako amaugwe okusirira naye engeri gye gasiriramu yagalaga nti no gasirira mu bbanga tono nnyo Hajara yali akagenda ebweru okumala omwezi gumu naye gasirira gonna if I talk about okusirira because yona yona no ku mutwe tewabaddewo kintu kyonna saagala mpayirize tewabaddewo nkovu because nga bwomanyi kino gasanga ne lino diba ne balijjako noolaba akawanga kiki everything was okay naye amawugwe gabonna gabadde gasirira gonna kyensobola okugambako abasawo ne bagamba nti no she had tuberculosis that is the preliminary iranga kapapula bekauga decade ke sharing ze kone mama hajara nti preliminary but I'm going to follow up this case na abasawo bonyine nyine nabone bagamba because tubadde mu abantu banje mu postmortem mbadde mu wa police ayino kubera mu mbadde mu wa workers voice mubadde mu abantu banje abantu bana because bakiriza mu abantu bana so nabone ba concluding nga bagamba company na mwana ne bwabadde ali mulwadde nga togeze nga tuberculosis oba TB hajala we yatuka ogenda ebweru banga teriyise odde nnyo mwezi gumu kitegeeza aba yagenda mulwadde nnyo company yandibadde esobola okwa identifyinga ekizibu ekyo naye okulaga nno medical za company ziraga nno hajala yali bulungi ate n'atuuka n'afa mu bbanga ttono nnyo nga bagamba TB then omusango guba gwali ku kampuni okutaidentifyinga bulwadde because kampuni tekkirizibwa kutwala mwana mu lwadde ebweru ekyo kitegeeza mu bbanga ttono nnyo bwabanga yasobola okufa kampuni yeeyo agamba simanyi omwana yakweka obulwadde simanyi ate yagenda mu bunyogovu kati omulimu gw'okuzuula omuntu kyaba akwese
because nange bwe mbangu njagala kugenda awantu nsobola okweka kyonna naye gwe omulimu gwe gakebera okuzuula nze kye mba nkwese kye mulimu kati bwobaayo n'ogamba omwana yakweka ng'ate gwe omulimu gwe wakebera n'ogamba piiki so mu ngeri yonna togenda kugoberera keesi eno nga bwe kisoboka nga bwe babadde baagala okukusa omulambo ogugugaana okugenda ku poliisi bino byonna nga bana banyonyodde okuva mu pulogulaamu ezasemu babadde singa twaziise jjo because omulambo babadde baliguyisizza eri nga tebaagala tugende ku poliisi bagutadde mu ambulance nennemerako neŋŋamba tulina okugenda ku poliisi tulina okukola postmortem era bwe twatuuse emulago nenneme baagala ntina basimanyi tukole postmortem jjo neŋŋamba nedda omwana ayisa ayina okukala tukole postmortem ng'ayisa akaze okitegeera so saagala kwogera bingi nga tekinnaggwa oba nga tetunatuuka ku conclusion naye mbadde nsaba kampuni zaffe zeddeko zimanye nti no bano abaana bonna bazitwala ne zikola bwe ziti kampuni zonna eziri mu Uganda manye nti n'abaana bwe bakomawo bannayuganda bw'owulira otya kati nga mukulu oyo simanyi lwaki abantu beyita nnyo bamulangira njagala nnyo ne njagala nkwogereko ne katikkiro tulabe ekitiibwa kyawo ky'oba olangira buno bukozi buli muntu ate abantu abasinga okuba nga bakolobero bakusanya erinnya mulangira simanyi lwaki njagala nnyo oba katikkiro aveeyo ko omuntu okweyita mulangira abeere n'ekiddala nga mulangira wekizuuka nga weyita mulangira nga toli mulangira okujjako ng'oŋŋamba nti no gw'oli mulangira w'abacweza baabuuka so mbukyembadde driving unit no kati ga gwe mulangira obeera otya mazima ddala ngu watwala omwana w'omuntu naye nga gwe bwobadde oyimiridde ku mochare nga mwana weewuunye gwe baakuyisa ogenda mu postmortem tosobola otyayo naye gwe owulira otya nga watwala omwana w'omuntu n'okomawo ng'omwana w'omuntu omukomeza mu mochare gwe mulinga omuntu human being ne bwoba n'omutima otyo okumulita okutula kwasi n'ogamba mazima ddala lwaki tufanye ku nsawo zaffe so kyensobola okugamba kyokka we are going for the barrier tusabe katonda mukama katonda nyinza okuba nga njogedde bingi naye badde nina obbanyonyola because ebibuuzo bibadde bingi nnyo nga mumbuuza wumalu kino wumalu kiri wumalu kiri okuva programu etatandika so naye ekirala kyena nga bwe nze ngwakola program nakibagamba ku bwe twali tumaze okuziika wini bwe twakomyawo wini ne tumuziika naye mbagamba kampuni zino zikozesa nnyo obunafu bwa famire zaffe ekisooka bw'ogenda mu kampuni eno zisooka ne zeetooloola ne ziraba kati nesaaka okubuuza ne zimanya ono omuntu bw'afuna ekizibu tewali alondoola kwegamba kyobulaba abaana bonna abasinza okufuna obuzibu ojja kukolanga ngaabaana beba abali mu kyalo abaliwa nga talina agamba gwe tojja kuwula mbu omwana w'omunene omwana wa gundi obasenga wa gundi abaana abafunye ebizibu so kampuni zino zikozesa nnyo obunafu bwe omwana ne bw'aba afudde omwana ne bw'aba afunye ekizibu zikozesa obunafu bwa famire ne zifuna ba famire memba abamu ne zibakozesa twakiraba ku saidi ya wini so simanye ekintu ekyo kijjoko okuggwaho naye tusabalagane nze naawe ife banagana tuli bannayuganda so tutambudde okuziika hajara tuzze ne mukodomi waffe n'abaana ba hajara bonna tuzze nabokulaba nga tugenda okuziika hajara so bwe tutyo bwe tuli so mama ate gwe amanya gwe ani nigwe mukyala sebwana madamu gwe ngabadde ngayogerako kituufu yakwogerako nnyo gwomanya ebyensawo ye ebyakasente akwesiga nnyo nno ti mukyala sebwana esimu ye ya whatsapp baagibba ye mukyala gwe wandibadde okolegana naye sirina nga lyamutuukako neŋŋamba nze mukyala sebwana simulabangako kirabika na mukulu nnyo nze simumanyi kumbe yeggwe kasooke nkubuuzako gwe mbadde nga sikubuuzangako hajara wali omumanyi before hajara nga tanagenda njagala tandikira wano ku elementi gy'owulidde ku postmortem nti bagamba nti no yalina tb gwe wamulabamuko elementi eyo nga tana bwe yali ng'anaatera okugenda wamulabanga kinga tomulabangako
atera nawe ngere okusiza okuva mama we yagenda tubadela tweraba twala yo byambi babampande no bakubire simu ebajja mwitu tune hajera yatuka na alwala naga mama ndi mulwadde omuga hajera kyekikulu nakati naye agamba outside wana Uganda era ne tugenda fenna tuina netaka letaino gula naye ila ya saini ngako na inga agama ulcers na yoku vakuru ya gena deteriorating umubili nga gugwa gugwa so fast ila ni mami ni mga wano ni mga uzo mwana chichi kwanza hizo kutambuli ala hizo kukweka something na imu uzo kati ingiri yetu wakula medical za company vina bibaga mambu wake vina kati niziba nagamba bamulabye mu kabotongo magumba era ne bamweddagala nalitandika Medicare yasooka kati Medicare yokuvira niba confirming ebisigadde ndi nga byonna birala nienze saaki wagira anjala kulinnya era yagenda simanyi kubamba kubanga mmanyi nandigambye nedda omwana alinde kukolaki ne kati mu kiseera ekyo wate wa uyalwalira ennyo lwe nasimba omulaba kuba yandeetera ngoye z'abaana be za batobe nangamba maama ndeete neesula empala enyesaati then nekulisa biki ebiteeteeyo ne mugamba kale lwe nafuna obudde nja kukolaki njagenda nziramu okulira hajira nga maama agamba nti weba kusabira mwana yali nyina tetwatsanukira kuba nalina ne sisita wange naye nga fena twalaba hajira nitugamba nenda hajara omubiri gugwa ku speed gugwawo ku speed kati bwe twayogera mune maama nagamba ntasobola kuba AIDS lwa nsonga babikebere ebyo ne mugamba naye hajara tukebere yetaaga thorough check up okumanya kiki kuba yangamba wenkimugambira nga ngamba nti banne bamuweereza efa ekanenya hajara ngaali ku kampani bamunaaza na bunaaza hajara nga banne be bamukolera emirimu ne mugamba tukole thorough check up yeetandisa okumanyira ddala omwana kiki lwaki ne mugamba nze mbadde ne hajara naye okuva lwe twamuleetaka fenna hajara agenza gwawo mpola nolwe twasikima okunywa nga talina maanyi naye nga ye alowooza ulcers bambi ndoza ayinza okuba yawulira ng'ogwo omuliro ogw'omumawogwe naye ng'ate kintu kiki kibala kati naffe obunafu obaolyawo bw'okujjanjaba netujjanjaba ebisobose ebimu ne tutabituukako so kati mu mbeera eyate mwagemubira nange nagamba kampani ekoze ensobi okulinyisa hajara ki ennyonyi yandisoose najjanjabwa nange kyenanenya kampani ekyo naye nga tosobola kuŋŋamba omuntu eyajja nga mulamu kuba nze nga mutwalayo namusayinyingira next of kin ne mama nze namusayinyingira neŋŋenda naye kampani naye nga twetambuza nga tuli balamu bulungi naye ate watuukira okgenda hajara yali embeera y'omubiri ekyuse kati nze saakiwagira n'akatono nagamba kampani ekoze ensobi bwebanga kuwadde next of kin lwaki kumulamba sege gwe twalabye ng'osayininga nga next of kin kati nabadde sisobola n'okusayininga lwa kuba waliwo sengaawe No, but next of kin is next of kin. The moment you signed the mpapula zinga next of kin, in effect, go as mpapula tezichuka. Because we got Jerry, but got Jerry mu next of kin. Mpapula zigira next of kin. That is it. Oba oli waliwo taata oba waliwo kinga next of kin ya oli ya bavunanyiza. So I expected you to be there. Ne kati bukyanga hajara afuna oba ne bagamba naafudde. Bagamba why has it delayed lwaki yalwawo okukomezebwawo according to yunga gw'omuntu kati babadde batuwa batugamba konti she had a run so kati nesooka nobwawulirako mbu she ran away from the house
naeke njini ya kumira mama. Nagama mama. Nagama, baya soka kulajana. Nagama mama, bambu ni agunya mchini. Radio za krisi zina kwa. Jendi. Kati mama nageza kapu kumira na kampani. Kasi ulufu na uchi. Uyami. So batafu na uyami kweyari yetanga. Kukumu mtu of course avira ne time limit ingaye. Nagama chino singa sora chibumi wakiliza. Kati ya linda ndoze nako izuwele. Ngatala mabu yangi mkulache. Ndunjia. Na sana wapa mchi. Mduke. So, rena gundi, rena ekwisi ya letu. Uzuwa kula wandewe mbichimuchi delay inga. Kati bini mkuzuwe, zezi mkuzuwe mzizi watu. Kwa wagena kwa kukampani ya zuwe ya persona? Yes, kwa wagena ni afande gundi. Left hand kanamugisha. Gogo wagena ni mugisha baba namba. I heard about that story. Next week on Mugamuga Nakolachi Kuja. Nagama, so let us wait to the Mazichi, January. I'm a fame boy. Katinaga Manti, Katulinde, to love what they are doing. If they fail, then we will take action. Ever since I was starting at Company Chiadako, now Liza Singer after like 1 week. Singa na kubira na ngamba wa company wangs kubinde okunsisinkana then bagala kuunda bamusisinkana na mbulire byavuddeyo nti bakwata every document ekwata kunabuzaye ni banjimua. That's what she told me. Nagamba nti kati nababuuza nti kale ebyo nabina byabadde juzi one. That is the time. Advice hiyo sobulo kuwa wana. Like abata nagienda. Oh, before that, mula angira waliyo mula vyeko? Mula molesta ndi. Walito msika nana? Walito msika. Okay. So walito mumanyi, tumumanyi mbu yeni? Mbani samanyi. Ne, Emma waliyo mula vyeko? Emma na ye, samanyi mula vyeko. Ne, waliyo kwa simu. Ya. Ne, senga na itala banga kwa Emma. Ye, na ya, katamula. Kamula banga kwa. Bana ya mula. So what kind of advice can you give us in a toga to get into Zika? Because at least the experience you're feeling again. It's too for show one of the Tuluma, which I must have moved to Luma. Nay, Tetanga Mukova, who paid a little blam of Afri, Trinus of Lavi Chimu. Naye n'okubeera the spirit sometimes nza nakyo kitumalamu. Tulw'embeera y'ensi yaffe nga bw'etambula n'olw'okulwa mu mbeera eyo engi kuba kati nze famile yange maama w'emamani so kati otuuka n'ogamba maybe this will be the option naye ate option olusinekwata nga si ki nga si mwenga. Kampani singazi wandezi kwa hivyo. So business mtizandi kule. Wanti umwana nebubwa jana omugambe chitufu ugo. Tejeshi wala kula because wina chino na chino na chino dayo. Chiba chili. Chani wada chili mechunga.
kubanga era ne bwe twagenda nekkano byebintu bye babuuza and they were so positive like that naye ate bakola kintu kinene because okwogera kwangu but to take action oku following the procedures nga buzemu kuba kuba kati mama jalangamba supervisor gwe bababuuri bwe bagezaako okwogera naye yatandika mugamba kasa tulina empapula tulina audio eziraga nti omwana yagaana obujjanyakyogeredeko newalikyogeddekonagamba nze nina audio egamba omwana yagaana obujjanjabi nemubuuza bwewa omwana w'emmere n'agaana oba n'omweddagala n'agaana omugamba kale yeebake kasita agaanye eddagala oba bwoba ojjanjaba omulwadde n'omugamba okemera eddagala n'agaana nangamba omwana yagaana naffe nga tetusobola kufaayo netumuleka nze kyemmanyi kimu Hajar was scared of everything she saw. Kubaka tifiti. We don't know what she witnessed. We don't know what she saw. We don't know che again che aitamu ngali mnyembe. Tetuina fechi tumani. Bina bide mnyembo. Mwanga yeka tishiza disease. So kati. Kwa mazima gona Hajar ya fundema. Omuntu yeno kugane. Chiba chima chichitembeza. Kubanga nze fiona mluwala. Nature and so cocoa. Sagan and Sidimon and Pujan Ravanang Chinami. Near when Dwali Ravent is in Tempiso, named Funina. Woman is Simogona. Nay, why would she refuse? That's a question. Watch Ababa Chimachi Tempers, Ali Nachati, or Nacharabi, and Nacha witness Chata Sola Union. Nay, young Timogon in which they I'm going to go to the house. As you can remember, where is I sent recent before she even felt sick. Yeah. Kuba wawa linda wanyanga mami ya mazumi ya za kasenti. Amga mami nsoro kutunga bina na sana watu nga. Niyata. All of a sudden, natani ukuluwa na wana na wata zima nga. Na post-mortem, wawuli dana nga wakwako. Na wanzo kubanga wangari giba deko kumachari. I came in late. You didn't hear about the clue? Which one that you know? I was there. I witnessed it. Which one? Gabo and Chino, your day. Preliminary report in Elegant, you know. She must have had TB. Katejo Chimabuza. Bawuzamu n'okukoze medical check-up. Koza mawubwa bwo nina gali gasirira to be honest. Naba sawo bwo nabe wunyiza mawubwa nga gonna gasirira completely. Manya kubera nga ga black gonna completely. Era ne bagamba yo gamba amawubwa okusirira bwe gato. It takes time. You can't send omwana mu mwezi gumu gwe yagendera eri bwe yalwala n'afuuka bwati. Amahugwa okusiga bwega ti mu bbanga tono kitegeeza omuntu aba anywedde ebintu ebisobola okugasiriiza ate ekintu ekisiriiza amahugwa okutuuka wata kiba kiraga mbu ajja kufiirawo wouldn't last so ne bagamba if omwana ono yalina TB then it was a problem ya company teyandifiriza mwana ono genda tegeera abakampani bagamba mbu yabakweka Anyway, muulidde mama Hajar abadde amwogerako nnyo ddala ddala kwebaza omutima ogwo mukwano. Mama Hajar yatuuka essaawa n'abeera sitaaka nga bw'abala omuntu omu babiri
tasobola kubala wakusa tunga taina wakusa tu abalo mu babili taina wakusa tu so but thanks a lot that least katindoza ajja kubera ajja kulaxinga ko ya tugambe noga aizo kujja Christmas mbone Ramadan inge wedde kisonga chwedde tumusabire naye asobola tambula bulungi ajje adults katugenda na chakoma I'm not going to be able to do this. Ngamba ya mtu za ngamba watu ogendeko mutuli bantu babi tukuyisa bubi bichi kati bandi na belanga losing the ground so na yene la zakatona ndi kati echo chidi established na maso wangu mifunga tiketi bamuwe vacation tangie njani vaku mtu mbwa mwabadu niya mtu mbwa ngamba zinyenda kweta na ngamba nonye za wano bintu bintu kosso kusimula nonyeza naye mukama na asimanyi lwaki tayagala amfe bintu ndenginezo kulaba nga kolina wedde wo bakwebya she speaks on the phone na kueleza audio gomuli na she speaks in the worst delivery mtima mwana take kuba ina pressure naye so yaga na kuna kunja she does a check up anabenda hewa na okay, katugende kubata tuchalinze kwa nandoza wacha atege kwa kuzika katugende katu tukena breaking up katono nyo nituja kumaunga tulabate kuzika kwa kutambula wena kuzisezi Okay,
program zula mazima na kuchana fya zula mazima sikwesa tuli mukugenda ku okusala kuwedde okusala kuwedde kati tugenda kuzika maiti yabajitadde mu tulinde maiti yabajitadde mu motoka tulinde tugende so tugenda ku Kabuli al Kabul Hamis tasukona Masira mtu itamu wangu sewa. Gubado ya galambu mfaza ajayo gire. Kaya suma nye. Ebya aluo nali. Bube mula bavo. Awe company. Mulangira wafi. Ya mbavo. Nipali ni tata. Tugenze. Tugenze kuzika. Tugenze kuzika. Tugenze kuzika. Have gone. Batu tunuli. Nasi manye wachi batu tunuli langa. Batu tunuli la. Sada. Tugenda mwede kila. Tugenda mwerekira mtu mchi mkawai mnyumba ye yoruverira jitugenda sawa zino jitugenda deno livanyuma tukomeo okay. Ya mw tutadeko live tulabe tu mama hajala na ya zika ya gambi agala kuzikira kusimu so tutadeko tugende tuzi tuzike nga nyagenda zike ko mu motoka tuina mu ulama sorole ke nabi bali bali mato bihiye bagira za bimba ri aga na buzale okay tuse ko bajajjane motoka tulimu abantu banji nyo tumulowoza anti nonde munze ka tuline nono Derek wuno wano na yo wali already e transporter tutuse then tulina ne nani mama gwate gwani nda sambala shami mujaji wa nabisale eh gwe jaji yeah. Okay wale uno yemula uno yemula uno tata gwati ni sibaku yakungamba ko kuba kungamba ko na mama hajala badala ko ogera ko nyu agambo oyo oyo mulamu oyo bobo tu kila tu kya mulamu oyo mama jaji anje watagera dia maure go kufa kwa mazukuru Naule dulu denga tugategera ntulinde mwana. Vagena tulinde ntuga amuleta. Kolairo ala bageze twa 10 ntuko andubiva kolairo ala nagera wino ntuletera. Singe kimukolide. Amina. Ngaba linyume bali ledera. Amina. Ala bageze obusimbo. Amina. Oje inachogondo tato inachoyagala kokogera yo. Ne baza boya baza. Mwango kufa kuwana kule January ngabere muta. No kutu sakati. No kulaba chintu chonkole de. Nensi mabusini. Amina. Amina. Liguru peyo ni aje omate na yu. Amina. Fadela ligula kubo natu samisini watukole de. Tisini de de natu tunachia kuma kolela. Wabula bo. Kanule ya baba dizau.
Thank you.
Oh, yeah, I'm going to go.
program, Zula Mazman, Canada, Zula Mazman Express, and do not have the Anibog of a guy, the guy that you know about Chamula Biao, putting Marizo Kuzika sister of Hagara, Navizale, and actually to Marizo Kumote Kayo, to get a mass on Badeva and Nambia for getting the Avant, then put the money guy, Sina Mani. Kanda baba nasobola okwogera kera ekigambo kimu bibiri tetusobola okwogerayo eri abantu. Otherwise right now nga bwe mulabye tumaliriza okuteeka sister waffe era bwe tunaamaliriza kijja kubeera bwe kityo mwanamwana bankuba kiro kyembadde musinga okusaba all the time omumwagala sister waffe ajjawumulire ku butaka nehajala kye yasaba anti atleast ajjawumulira ku butaka abaana be gye basobola okumulabira kyakyala kye tusobola okwogera nti kye yasaba kituukiridde waawo yasaba okujja nga mulamu yasaba tumukomyewo okujja nga mulamu nekitasoboka kampuni netasobola kukola naye eyanguyiriddwa okugula emmere neyanguyirwa okulaba nti nakomawo nga mufu but that's how the word moves so tetulina kirala kyakwogera tusaba mukama katonda omwoyo gwe agulamuze kisa ate basisitaze baffe abasigaddeyo mukama katonda abawe okukuuma bateekeko obukuumi baleme kukoma omanyi kiruma kyensibanabajja nsiba mbagamba no kiruma omuntu okukomerawo ng'ali mu keesi ate kiruma okulaba ng'omuntu ali wali nga bali mumusalaasala ngaolaba nga bamukolako postmortem because ebyo teeka kati mu Uganda so tetwandyagadde muntu mulala kubeera mu ekyo so sina birinda byo mutasobola yagala njogere ebintu ebirala byonna sina bigambo birala byakwogera awo ŋŋenda okukoma kandabe nteekateeka de ninja kuba mbaddiraki ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام
innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamah inda rabbikum taqtasimun. يا أمت الله الأجر بيت حواء الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن المنكر والنكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحساب حق وأن الميزان حق وأن البعث حق وأن الحوض حق وأن القسوة حق وأن الشفاعة حق وأن الصراط حق وأن الحشر حق وأن رؤية الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا واحدا والإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل منازل الدنيا الفانية كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها تخرجكم تارة أخرى الآن يأتيك الملكان الكريمان مؤكلان المحاسبان فلا يخضعاك ولا يرهباك ولا يروعاك ولا يهوداك إنهما خلق من خلق الله من خلق الله تعالى إذا سألك من ربك ومن نبيك ومن إمامك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك فقل الله هو ربي ومحمد نبي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام ديني والمؤمنون والمؤمنات كلهم إخواني على ذلك خلقت وعلى ذلك ميت وعلى ذلك مت وعلى ذلك نبعث إن شاء الله تعالى وأنت من العالمين ثبتك الله تعالى من قول ثابت آمين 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 اللهم ثبتها من قول ثابت آمين ثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت آمين في حياة الدنيا وفي الآخرة يا أيها الناس اطمئن ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي الجنة اللهم اغفر أهل القبور اللهم اغفر أهل القبور اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والكبور والمغفرة على أهل الكبور إنك ملك رب وفور رحيم دعوان فيها سبحانك اللهم وتعليك السلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيبا الزبو يبا نكجا ويركرا موالا وفيونو سبع الله وسلسل بروس كما قامت منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارك الأخرى الله قامت نباجة كتكا نباجة كتكا ومبريجة كتكا فناتو جندا كتكا كتكا تكا متكا فمكفوف الله قامت ربانيوما جندا بازا كتكا تجندا باجة كتكا ميروندا سيبا يكوشي نكو يكوبيرو نوتو وكوبيرزا الشفوشي نو تابي نيو ate kizibu nyo nyo wanu etana wanu wado inamba kati ya butuka wanu tucha inamba kaji na muitana wanu tewali mirimu kona gogena kola etana eno tewali dirisa tewali sponji tewali mere tewali kunywa mazi chifo cha kubona bona kugenda kubera bulungi muitana ngo sala sali tana bulina kumusira tuisa bulungi wecho sijaba luisa
saba mukama muwerekere bulungi mwebale kuzika amina amina salamu alaykum wa rahmatullah I was able to go back and get a contract. Andabi engeri ya basiramu gye bazika naye ngamba dala enensi ekemaliza mbere okay. Era kye tulina okukola kwe kudda eri Allah kulaba nti ne tutaasibwa byonna njababuulira bye tuzudde mu bakoze postmortem bazudde ku mwana njababuulira webanga baagala jukira omwana bamukoze postmortem nga wendi ne bamusala nga wendi ne bamubaaga buli kimu kyonna ne basala omutwe so bwebanga baagala njababuulira naye tebanaaba kumbuuzaako because nze nakiikiridde famire mwagala okumanya mwagala okumanya saso ok kati ngenda babuulira mu kamera bana I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Amina mukwa. Mwebale nyo mwebale dadaire mwebale. Era tugwa mu manyi nabala. Amina mukwa. Na maso ngota saba. Amina mukwa.
Madina,